mchistabo chini cha zaburi eche na muhimu nakande mtuwe kukande katona ya kola atia chikukiri na manji katona ya tukola atia olinyore kumine nyia mchistabo chini nyenda kusomanze mwenyini wanu munchu sena agandi katonda agamba nti na saobu bonero katonda agamba nti ndi muonya ani awonya bide benja kano wabitu gendo kuhiga kubi ngendo kusa mna chikendo ani awonya abalwadde ani akuonya akabenje ani akuonya akuwalana bade ngenda kubuza nti ani ainamu walana nchibuzo banchireke nchinesi kale sikulwanga naye ali wana ani aina ebimunyigiriza fenna nange ongasse wa kituufu nange toyinza kwebuzaabuza titolina bikunyigiriza buli mutu atudde wano alina ebimukola ki buli lwambuulira kali kirotera okubeera naye abantu mbabuuza singa obaze olukalala lw'abantu abaamize eddagala nga bajja wano n'abataamize baliwo abasinga obungi singa obuuza abanaamira ku mukaaga abalinda essaawa nga bazikebera n'abataamire baliwo abasinga obungi kitegeeza muntu alina ekimunyigiriza buli muntu alina ekimunyigiriza era ezi abantu mbagamba kyovalawa ku chaachi abantu mbagamba bwe bajja ku chaachi ndi musanyufu omuntu ne bwatula mu chaachi n'asumagira siyomba lwaki siyomba kubanga eri babonaabona nnyo bwatulako wano awali yesu nakakkana naga nti aleluya tumala wano okusinza bantu tubagamba nti okusinza kuwedde mugende nga tebagenda ani atukuuma katonda era singa katonda akuzibula amaaso n'otegeera abalabe bo kyakabi era aleme na kukikola wandika oyo omukazi oyo gwoliraanye wandika oyo omusajja oyo oyo wandibadde wamugobadda mu ofiisi yo kubanga ebyakukola bikola ki biyitirivu singa ofunye akakisa fe ababeera mu kyalo katonda n'akuzibula ku maaso n'akulaga emisoto giri ku kibanja kyo gyokka gyokka egyo nga takulaza giri wa muliraano tojja kufuluma nyumba omusajja yatusomesa sansi oba yali alimba yagenda n'agamba nti waliwo millions bukadde na bukadde wa bacterias ezisobola okubeera ku tip of a needle buno yageza bugeza bwe buba obukadde bwenjasama buyingira bumeka naye katonda atuyamba ne tubeerawo agambye nti naye newankubaddewo ebiri ndi muwonya aleluya mwenna abalwadde abali eyo mukama yawonya yawonya era ffe betuba tusaba tusaba katonda kuwonya yalina eddagala yakkiriza emmere netambula mu ggwe yakkiriza eddagala ne bamira yakkiriza omusawo n'akebera n'alaba kituufu waliwo lwe bakujja mu sikaani n'okumanaga naye ndoza setegereza bulungi bakuzeeyo kati n'asiiba mu sikaani kitegeeza nti katonda yakebera katonda yajjanjaba wulira katonda alina omulimu gwakukozemu kasookedde obeerawo omulimu ogusooka kukuwonya aleluya kukuwonya abantu abaafa lwe bazaalibwa abaze nga bafa abaze nga bagenda weewuunya motoka gye bavaamu gy'oyingira nava emulaga eyo nga mutabani wange omukubavubuka abaanamukulu wange ng'afunye akabenje naye ngenda okutuka mu ddwaliro nga bamusazeeko omugulu ogw'oludda olwa ddyo n'omukono byombi bigenze ng'asigadde mukongole nga bw'okongola ensenene naye ate mbaneyo ne bambuulira omulwadde omulala olwo nali mulago omulwadde omulala ali nsambya ali bubi ate nga nayibaga musuma jangu osabira omuntu ono afa nenfulumanga emmotoka jjamu ali awo muyiririvu ate nange nenkola ekyobumagalavu kyekimu nenenya booda oli yafudde abonaabona lwaki nange nengenda ku booda niwentuke nimugaba muvuga mpola oli bamukongodde dda ntwala mpola
katonda ali mu business yokutuwonya. Amina banaye. Agamba era oyo mmanyi ndi mukuuma, ali mu business yakutukuuma. Haleluya. Kambategeezemu abatudde wano egy'emyaka gy'olina katonda akusaasidde busaasizi. Obutwa buwaakalyako naye yabukuwa yeewuunya obuwangaazi bwo. Kubanga buliko deadline kabunywedde kati tagenda kukola ki? Oyongera kubeerawo. Abantu abasindiikiriza olumbe ku kikaakyo, lubaale, amayembe, ebiteega, basindiikiriza kasookedde bituuka wuwo byafuuka useless. Waliwo akuuma. Haleluya. Leka kulowooza nti abatemu bano bonna abatta abantu abakuba amasasi gwe tebakumanyi. Bakumanyi. Katonda ateekawo obuteesi bukuumi nga gwe togize eki? Awo olwatuuka. Nava kubuulira wano ne ngatta abagole ninga ngenda kuziika Midiana. Bwe nafuluma ne nyingira mu motoka abagole ne kaba kubana bifaananyi ne nziruka kuba nina okuziika ku munaana. Ninga tuusa wakati kati awo. Nalina akafuna emmotoka yange mpya yange ya bwananyi. Mmotoka mpya. Ne nyumirwa. Ne nsowola twabonabona obwedda. Neteko omukono wano ku ddirisa ndi mukyamu. Si yange. Ne bwe ntuuka abantu simanyi kyajja ekyo nakati sikitegeera. Nenyiga akapeesa endabirwamu neddayo waggulu. Just mukaseera kennyini ng'endabirwamu yakatuuka waggulu. Kino kikuba endabirwamu bantu. Ne tusiba tuti nga muli. Batulaba omwana adduka. Omwana yakasuka ejjinja. Naakuba emmotoka yaffe we ntuulidde ddala myaka mingi nga nkyaweereza kuba Ssaabalabirizi myaka mingiko. Naye ekinkyantiise bwe tufuluma ng'omwana omuto yabadde akuba, abadde akuba kimbwa. Ebadde etutta eki kifi kya mbizzi. Kati ku byonna sina connection. Bwe tubuuza omusajja alazeewa nti adduse naffe tetubadde tetumumanyi. Njagala kubuulira kino. Ejjinja ero lye baakuba ku mmotoka yange kati emyaka mingi egiyiseewo kuraaka eyo tevangawo ne leero. Question. Singa lyakwata feesi yange. Ani yanyiga akapeesa kano? Ku time. Kuki? Ku time. Ninyiga. Ekintu ekibeera ku mmotoka paka kati ne bwe tugikolako byonna nze ndowooza nange baninkozeeko banga ddenolowooza naye Mukama akuuma. Haleluya.